Tiwa Allah atusobozeze okutuuka ku lunaku olwaleero. Oluvannyuma kwe kusabira kw'ekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eyakola kaweefube yali ow'amaanyi eddiini y'obusiraamu okubanga etutuukako. Bakama bange oyo gwe tugoberera nabiyullah, kyeyakola kyetukola, ye musomesa wa umma eno, kyataakola tetukikola. We yajja ekigere we tukiteeka. Kale kiba kirungi nnyo okubanga tugoberera enkola embutuufu oba okubanga tugigoberera. Bakama bange, almawdu'una alyawm, onaku olwaleero tugenda kusoma omulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Tugenda kutunuulira ebintu bigenda kuba bibiri nga bikyase nnyo mu nsi yaffe mwe tuwangalira olunaku olwaleero. Guno omulembe gwe tuwangaalirako, ensonga ezo bbiri zikyase nnyo, twetaaga okuba nga tuziteekako eriisa ejjoji n'okutegeera obusiraamu bwazisomesaako butya. Ekisookera ddala, mu bulamu buno obw'ensi, Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yali mu Hijjatul Wida ng'asiibula, ensonga ezimu ku ziyakoonako maqasid shari'a, ama like emisingi etaano egiyimiriddeko sharia, amasiga ataano ge yakoonako, twagala tujjemu ensonga bbiri ze twetaaga okutunuulira olunaku olwaleero. Ensonga ebbiri ezo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakoona ku kibayita hifidhu nafs, okuuma omuntu nga ye, omuntu nga ye ku lukalu luno olw'ensi ateekwa okuba nga akuumibwa obulamu bwe gwe kennyini. Ekisookera ddala, teriiyo kya bugagga Allah kye yawa muntu nga kirabo yakimuwa tamuwadde kintu kyonna okusinga ekyengera ky'obulamu. Obulamu buno Allah bwe yatuwa, kyekyengera Allah kye yatuwa, kyekyobugagga Allah kye yatuwa ekisinga ebbeeyi ku lukalu luno olw'ensi. Kati kiba kirungi nnyo gwe ng'omuntu obutazannyira mu bulamu bwo n'okuuma obulamu bwo ng'oli mulamu, kubanga essolo gyagisaala oli mulamu, Allah ogenda musinza ng'oli mulamu, ejja n'ogenda ginoonya oli mulamu. Nooba toli mulamu, ekisookerwako mu bulamu buno obw'ensi ebbanga lyonna kubeera nga tuli balamu ku lukalu luno olw'ensi. Era totuukanga mu nsi muno n'otuukako akaseera k'otuuseko wadde ensoolaba ekusobedde n'ogamba kati nno solushoni yakubeera nga nejja mu bulamu buno obw'ensi. Obusiraamu bwatukakasa ne butugamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, n'atugamba la yatamannayanna ahadukum almaut, twabangayo omuntu omu mummwe eyeegomba okufa. Obusiraamu tebukikkiriza keerako nkya ku makya ng'ebizibu bikuyinze, olina stress, olaba solushoni yokka yakuwummula bulamu bwansi n'obeera nga wetta. Obusiraamu tebukikkiriza. Gwe kennyini oteeka okukuuma obulamu bwo. Wamala okukuuma obulamu bwo n'okakasa nti obukuumye mu butuufu bwo bukuuma, kuuma obulamu bwo yakuliraanye. Teriiyo kyatteeno mu nsi kusinga bulamu. Ne kati abantu balagajjalidde obulamu bwabwe ne balagajjalira n'obulamu bwabo ababeetoolodde. Kati ekintu kiringa kya bulijjo okuyiwa omusaayi gw'abasiraamu bannaffe, okuyiwa omusaayi gw'abantu bannaffe. Ensolo ze zittibwa, ensolo ze zisangibwa, ze basala, n'omuntu omulamu tattibwa. Ekyo kyalina ekyettende eky'obulamu. Nga bw'owulira okyagala, oyimira otya ku magulu g'abiri omize omusumu n'abeere ng'afa, omukono gwo gubeerenga gwe guyitako okufa kw'omuntu omulala. Subhanallahi malikal muluku. Obutemu edda bwali nga kintu kive nnyo. Mawulire mugalaba, waliwo omukyala yakedde enkya ku makya n'asalako bbaawo obusajja, nabumusalako ne bugo wali. Kati muba mulanga ki abantu? Mwagala basajja bamu basulenga mu pule oba bokisa ttaano yekengera buli ssaawa? Obutemu obwo bwavaawa? Subhanallahi malikal muluku. Mulaba ekisajja ekyayimirira emabegaawo ku TV mwakiraba ne kigamba nze abakazi ŋŋenda ne mbeebakako ne mbendako, olumala okubendako ne mbatuga ne mbatta ne mbasuula mu bisaka ninga ali faamu.
abantu battibwa enkya n'eggulu. Temulaba abaana abato ng'omwana alina emyaka abiri asatu ni wallahi n'akawata akatayimbwa n'akakuba omusajja alina emyaka nkaaga ku mutwe n'agamba kaafe nzi mujjeko enkumi ttaano ezimuli mu nsawo. Lwaki towavali bulamu bwa munno? Bameka bagenda ku ndagu n'alagula n'agamba oyo tumwagala ali magumbi, oyo tumwagala ali magumbi. Oli yasanze munne n'amubuuza ekibuuzo namugagundi okyali mulamu igwe okyali mulamu gwe kati wakola biki byoyagala afe? Ekyo kyekyobugagga Allah kyeyatuwa. Nga bw'oyagala obulamu bwo ku lukalu luno olw'ensi, beera ng'obwagaliza muganda wo kubanga teriiyo kyattendo ku lukalu luno olw'ensi Allah kyeyabeera ng'atuwa okusinga obulamu. Allahu subhanahu wa ta'ala yatugamba atya mu Qur'ani al-Karim? Baada a'udhu billahi mina shaitani rajim, Nabi Muhammad Allahu subhanahu wa ta'ala yatugamba nti man qatala nafsa bighairi nafsi, omuntu yenna atta munne nga tewaliwo kintu nti revenge nti oli amaze kutta mulala n'omutango omulanga bwemage nga talina kyakkoze talina muntu mulala yenna gwasse. Man qatala nafsan bighairi nafsi, tomu bwati abangasse abantu bonna ku nsi kuno, abangasse abantu bonna ku lukalu luno olw'ensi. Fakaannama qatala nnaasa jamia, abangasse abantu bonna ng'osse omuntu omu. Kati muwe value obulamu bwammwe n'obulamu bwaba babeetoolodde kubanga bati bakya value nga kigambo bulamu. Allah subhanahu wa ta'ala yagenda maaso n'atugamba wa man ahyaha fakaannama ahya nnaasa jamia, anti omuntu abeeranga omukono gwe guyiseeko okubeera nga ataasa obulamu bwa munne abanga ataasizza ensi yonna. Ebyo tubiraba mu nsi mwe tuwangalira olwaleero. Abakyala mwe bamama ba ummino ne mugende mumbuulire bantu bameka abasanjaga abaana abato abali mu mbuto, n'otandika okukwatibwa ensaalwa ku mwana akyali mu lubuto. Ekitonde ekyo Allah kyagenda okuleeta ku lukalu luno olw'ensi, naye nga Allah agenda kuyisa ku ggwe okubanga kiwangala ku lukalu luno olw'ensi. Gwe nga maama webukeera enkya ku makya n'oba ofunye lubuto naye ng'okakasizza omwana ono amaze kutonda mu lubuto muno mulamu, n'osalawo decision nti kamuggyemu mutte nsobole okuseevinga okusoma kwange, nseevinga obutaswala mu nsi, kale kiri eky'okuseevinga omwana ono aleme kufa, wallahi obanga ataasizza ensi eno yonna. Omwana oyo aba yeetaaga omukisa ogwo. Tomanyi ki kyagenda kubeera ku lukalu luno lwansi? Obanga owaddeyo byonna n'oga byonna kabistoopingibwe neguba muli mukanguleke ne Allah isize kuze omwana ono akule nga simujjeemu. Allahu subhanahu wa ta'ala atugamba fakaannama ahya nnaasa jamia, obanga awadde abantu bonna obulamu ku lukalu luno lw'ensi nga Allah isiriza ku ggwe. Ne kati abantu obalabira ddala ng'asiba n'empale n'agisibira eno mu mwoyo, n'omusanga nga musajja mukulu amaze okufunisa omuwala olubuto namuga munne emira akaweke neza akaweke n'azinoonya naye ng'ali kutta kitonde kimuli mu lubuto, obutemu obwo bwavaawa? Gwe baakutemula bwe batyo wali baddeko ku nsi kuno? Omwoyo gw'oyo omuntu gw'otta ali mu lubuto, obutemu obwo obutaagaliza muntu oyo awangalire ku nsi? Gwe singa naye baakutta, gwe tomanyi nti omwana oyo asobola okuba ow'omugaso ku nsi kuno okusinga gwe kitaawo bamaama we? N'agasa sosayete, n'agasa omugitama, n'agasa eddiini ye, n'agasa n'ensi ye. Negwe oyimirira otya n'osalawo jesi mu lutemya lwa liiso n'ogamba omwana ono ekimugwana kubanga attibwa? Kale yazizza musango ki? Yazizza musango ki? Y'ensi gituwangaliramu olunaku olwaleero. Simanyi basawo ba mulembe guno baasomera wa? Gwe okuteeka n'otunuulira omulwadde ng'omukazi asse mu ddwaliro lyo n'omwana amaze okutonda ng'okakasasa, ekyo ekitonde mbitonde bya Allah kirina obulamu? Kyekyebbeeyi Allah kyamuwadde n'otugumbula omwana oyo n'omujja mu lubuto lwo? Subhanallahi malikal muluku. Allahu subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'ani al-Karim wa man ahyaha fakaannama ahya nnaasa jamia, omuntu wa Allah gwayisirizzaako naawe obulamu omulala, naga byonna kambiyimiriza ono omuntu abe mulamu
فكأنما أحيا الناس جميعا أبانغا أتاسي زابا أنتبو نقلو كالونو روينسي تماولي دوموالي يفود يجيزي ماسو غومو ساو نامو غامبي چيتوفو نامو غامو نيمو ساو ويغالا كونكو بادگا ندگي ريونكو با أمبيري قوانجي قولي ألاقي كيكوليو أبولام قوانجي بو جيندا جيندا أمساو نامو غامبا ونويني نزالا جيدا موهيلا كو سوشيو ميديا ونويني نزالا جيدا نامو كوبي دگاليريو أمانا بامو زيسي Tere yote ya bei chisinga bulamu. Ubangu ulinobula mbiyo noso bulo bikula. Na abantu abala gajali dobu la mubu abalala. Abantu abasali laba nabu musango goku ingire magombe. Nga kwensingo linga agendo jiwa angali la kebanga liyuna. Atagenda kufa. Subhanallah malika almulku. Allah subhanahu wa ta'ala agenda mkur'ani likarim bada udhu billahi mna shaitani rajim maso na atu gamba. Wa man yaktul mu'mina. Umuntu watta. Omuntu yenna ku lukalu n'olwensi mutaamidan ng'omuse mu bugenderevu bino byenjogera muyinza obutabitegeera n'abantu baafuuse batemu emikono gyabwe gijjuddemu kulenga butwa na kutabula butwa bannaabwe bafe emikono gyabwe gijjuddemu kugenda ku ndagu na kuleeta ddagala lisimbira baana ba bannaabwe babirenga bawumpuguma ku nsi kuno babirenga bafa kibaagala emikono gyabwe gijjuddemu musaayi batugumbudde buli kintu kyonna ku lukalu n'olwensi tebakyawa value bulamu bwa muntu ne Allah subhanahu wa ta'ala atuwakasa mu Qur'ani al-Karim n'atugamba wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan omuntu watta muntu munne nengo kikoze mu bugenderevu fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha njagalo okimanye nawe empeerayo ku lukalu n'olwensi nga tonnavaako ne Allah nga musisinkanye wallahi empeerayo kubanga oyingira muliro era Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba wa ghadiba Allahu alayhi era ebbanga lyonna wobanga olina omuntu gwe watta oba n'otta omuntu yenna nga kiyise ku mukono gwo ogenda kubeera wansi w'obusungu bw'ekitiibwa Allah ku lukalu n'olwensi amaloboozi g'abantu bose tegagenda kuva matugo gagenda kuwa walira mwe banga lyonna emyoyo gyaba bana bojemu jigenda kuwa walira matugo ebbanga lyonna gwo mukyala mpuliriza embuto ezo zojemu ojja kutuuka okunoonya olubuto ku lukalu n'olwensi ninga emyoyo gyo giwa awala matugo no wallahi wajitugumbula Allah akujemu simu n'onguli mugumba olw'obuwakiru wa miranga ebbanga lyonna kati okabirira abantu obagambo nonya mwana ni abana biwajjamu Allah biyakuwa lwaki watugumbula abaana abo n'obajjako obulamu si gwe yabubawa gwe bakutta ogenda kuba mu busungu bw'ekitiibwa Allah ebbanga lyonna amaloboozi ogagenda kuwawalira mu matu ojja kutuuka okwetaaga omwana nga tomulaba mwe mugenda mutene muli emmere nebaka ninga waliwo amaka agataddemu tenti mu luggya weewaabwe ninga gasibula baana baabwe kubaziika ninga gwo gwe batumye okumiza omusa omuntu oyo nga waliwo afudde abantu bajja n'okujja najja ne ku mayiti n'agibikkula bw'ati n'agamba afudde kituufu afudde subhanallah omuntu gw'omaze okuteekako empingu bw'oti nga tasobodde okukwata ejjinja okukuba kiki ekikusindiriza amasasi n'omukuba obulamu nga obwagala bwabwagala alina abaana alina abasadde lwaki tetuwa vali bulamu bw'abantu lwaki tuwa vali bulamu bwaffe kyekyebbeeyi ekisinga ebyebbeeyi byonna ensi newebeeganye ng'osigaza obulamu gwe bagamba uganda yonna ogiweeyo osigaza obulamu era ekyobulamu okisigaza ensi n'ogiwaayo kubanga obwagala kati abantu gye bali ku nsi kuno nga balagajjayira obulamu bw'abantu Allah subhanahu wa ta'ala atugamba wa ghadiba Allahu alayhi ogenda kuba mu busungu bw'ekitiibwa Allah ebbanga lyonna omusaayi ogwo gugenda kululuma ebbanga lyonna mu matungo mu bulamu fa idha kataltum fa ahsinul qatla wobanga ne oba ogenda kutta kintu kyonna nga si muntu ng'ogenda kusala nkoko ogenda kusala nte ogenda kutta musota beera ng'olongoosa enzita gy'ogenda okuttamu ekintu ekyo وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح نوبانغو ogenda kusala ante ogenda kusala nkoko era kugamba longosa kubanga lwaki inna Allah kataba lihsana ala kulli shay'in Allah yawandika okuyisa obulungi buli kintu kyonna ogenda kusala nkoko leka kujjayo kambe mwabana abato n'otwala n'olage nkoko akambe n'oga tugenda kulya kuyidi
kawagari kabere kovu kabere nuboji jika kweke kuwanga na chochi nubu ulamu ulaba gamba bisuru umusuta nubu guse lika gufo nyogora inna Allah kataba lihsana ala kulli shayin Allah ya wandi ka ukuiso burunji kubuli chintu chone chili kurukalu noruensi kubuli chintu chone chili kurukalu noruensi Allah ya gana obusiramu webwaka ku Nabi Muhammad sallama malaika nejane munyiga nemuka ikra asoma buli chintu chonna kyali kisanyufu ebuka byasanyuka ebisone bisanyuka abawala ne basanyuka abana abachala ne basanyuka kubanga mujahiriya abasajja bakwatanga abana babo buwala ngabagamba abana bali ne bisirani nakwata nasime ekinya Umar ibn Khattab yanyumya nagamba mwana najja namujja muko netaka mubirevu nina mana muteka mchinye chonga mulamu na muzika nga mulamu nga baga mbabana bawala balike chichisemba yu nekati yaba ntibache achitia ne mirembe jida jari mirunji ya hadithi rije tuwasoma la yaati alaikum amu wala yaumun ila waladhi baadahu sharu minu hata talkau rabbakum teriyo mulembe kugenda kujia kuluka lunuruansi teriyo lunaku genda kujalu vanyuma lwa lunaku lwaleru teri yo mwaka kugenda kujalu vanyuma lwa mwaka gwaleru kujja ko mwaka kugenda kuba muzibu nnyo unako lugenda kuba luzibu nnyo mutunira abana be naku zino tubatira screen ze waka ne bala ba filimu nga mujudde mu butemu olina alaba munenga musamba na munyiga kabadia abana beita ibula kabadia betu myamanyago kabadia temula ba kukugundiza kuma TV abana bali mu kibugaawo asanga omusajja nga akutte briefcase ya sente namukuba akabadia namukuba teke wanu nakutuka nagwa kati abana betutendeko omulembe guno babera ku zifilimu kulabu temu ebyo tibyali nga wedda buli muntu yewanga ekitiibwa ky'obulamu eri omulala waliwo abantu abalina subhanallah ebisi mikono gyabwe waliwo abantu abagenda ku ndagu mutunuliro olwaleero ensi gye bayita Palestine abaana abato battibwa abasajja abo batalina mutima gusaasira batuuka okukwata bomu n'ebizuka ne babyolekeza eddwaliro okubuutya eddwaliro ebizuka ng'omanyaawo buli muntu waagenda okugenda ataasa obulamu bwe nga mulimu abalwadde abantu bakyalina mitima gisaasira nga bw'oyagala obulamu ekitonde kyonnanga Allah ekitonanga kiina obulamu wallahi respecting obulamu bwakyo omuntu tetasaana kusalibwa musango gwakuttibwa kuluka luno lwasi akuluka uli hadha wastaghfirullahi li walakum walisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innal ghafur rahim wa huwal barur rahim الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد الله تجي كل دم تمتين رزه تسبيلنا كشي ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ملام وقف وغير وقول كشي قام ببلام وبلام تين تشي كرو يفيد نفس أقوم ببلام بوم ويالي بيقام وبيا بيا النبي محمد صلى الله عليه وسلم مهجة الويدا وكن يني ببلام بوم ويفاليو Mutimula ba yabasajja kati obuddo obwironga bakulembeza sente okusinga obulamu bw'abantu. Ngoli agenda nga bali bagenze kwekebeza sirimu. Obulwadde obusobola okuba transmitted okuva mu mulala ne bugenda mu mulala. Nga Allah asobola okuyisizako okufa kw'omulala. Olina bribing omusawo n'amugabwe fulumya liza okusizo nanga tuli negative. Ombuye sente z'oyagala. Omusawo tiyali tuuse waawo. Awadde obulamu bw'omulala. Obulamu kye kisinga ebbeeyi byonna byonna tusobola obituuka kusi kuno nga tuli balamu n'ogwo omuze gw'okuba nga tuzzeemu obute mu mitima gyaffe otegedde olina obulwadde obusobola okugenda mu mubiri gw'omulala lwaki obeera mutemu obutamugamba omuntu awa Allah gwayisirizzaako fakanama ahiya nasa jamia
natasobula muwomulala abanga atasize ensenu yonna ekyokubiri nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyakonako kimbadde njagalo konako mu kutuba yange nga maliriza bannaye kye bayita okuuma emaali y'abantu emaali yo gikuuma ne maali y'abantu ifidho maali okuuma emaali abantu batuuyana bannaye tutuuyana n'otuuyana mwaka ku mwaka subu yolugwa baada fajiri mubasharata n'ofuluma obeeko kokuŋŋaanyiza obeeko kwoteekawo n'abantu bali ku nsi yamu kama muno tebakyawa respect ntuyo z'abalala oli ajja omuntu byakuŋŋaanyiriza emyaka kumi najja n'abibyazaamanya n'abibbira mu ddakiika ssatu yagende yekkuse n'abantu be abantu bafuuse bafere mulimu ki obudde buno gw'ogenda okgendamu nga emaali oba ebyobugagga ebiri wakati wammwe bilbati mubukuusa mubukuusa watudiru biha ila alhuqami litakulu fariqan minhum amwali nnaasi bilithmi wa antum talamuun abamu batuuka ne bagenda nemateeka muzibbanka naye nga baagala kulyazaamaanya maali y'abalala gwe nensi ogenda givaako naki tojja givaako wadde n'ekikwanso njagala nkikubulira olwaleero mutunulire amabanka ago gemulaba olwaleero sako zifuuse sako buli wamu simajangu tukuwe sente bwezi ojja kuzza bweziti ebigendwa ebiri emabega wa sako ezo kukaabya abantu na kutwala bitali byabwe era bafundikira babba ettaka ly'abantu bafundikira batutta ebidduka by'abantu bafundikira bakaabya abantu ng'omuntu ekintu kyakoledde emyaka kumi oli akitwalidde mu wiiki emu amabanka ago gakaabizza abantu ogenze newola emiliyoni ana ne bakugamba ojja kuzisasula oyongeremu emiliyoni bweziti allah yatugana riba naye nosanga omuntu n'abonaabona n'asasula ng'asigaza emiliyoni kumi alina omusingo gwe yataddeyo ne wallahi ne batunda ekizimbe kyekyemiliyoni kikumi nga bakikompa setinga nemiliyoni kumi tatasawura idha kana anta amama allah obuzi bubbi buli muntu wakaaba olwaleero we watali bubbi masomero wa mbuire watali bubbi buli muntu ali ku topu olwaleero amala kukaabya balala abantu bakyawa respect byabugagga byabalala olwaleero omulabe ebyaguddewo waninasana subhanallah abasajja abakulu bakira enkya ku makya ne batuuyana muntuuyo zaabwe muntuuyo zaabwe nakwata omwaka ogusooka ogwokubiri paka myaka asatu nagamba abaana bange ngenda baleka wano nagula kapoloti n'ekyapa kirina nekyamaani erosi wano alinako omukono nazimba wakayumba ke olwaleero balese zigureda byonna ne babisanyawo entuuyu z'abantu nga toba okompa setinze subhanallahi malikal mulku toba wadde newaningi nobaga bannange wetugenda bajjawo netubateeke wano batuuyana gwabikola olinga atali muntu omwana ave ku ssomero ngaoyo nga yavudde ewaabwe wamanyi nti waabwe asange nga byonna n'enkoko tirina wesobola kweggama byonna babyonoonye abantu abo balina emitima kiri kibi ekyokuzimba muntu obazi tukimanyi n'abantu bakwate ng'abantu entuuyo zaabwe ziwa respect leka kutwala bintu by'abantu mu lukujjukujju buli muntu wakaaba ekiba kimubyeko buli muntu wayiwa amaziga famire zetuvaamu babalekera ettaka lyammwe mwenna oli n'alyeyimba mu n'alitunda yekkuse n'abantu be subhanallahi malikal mulku bino ebigambo njagala bigende eri buli muntu yenna ali ku lukalu luno olw'ensi naye nga allahu subhanahu wataala yamuwaako obuyinza oba alina waatuula waliwo omusajja bamwita umar bunu abdul aziz umar bunu abdul aziz we baamala omuwa obwakhalifa obukulembeze yakwata epeeni n'akwata n'olupapula n'awandiika ebigambo bino naye yawandiikira hasan al basari yaktubu ila yawandiikira hasan al basari an yaktuba ilaihi bisifati imamu al adir namugamu ne bampadde obuyinza naye nkusaba ompandiikire bisifati imamu al adiri omukulembeze omulungi ateekwa kweyisa atya fakataba ilaihi hasan al basari rahimahullah hasan al basari yawandiika ebigambo bino nga bigambo omukulembeze gwe bayita umar bunu abdul aziz yemugamba ebigambo bino njagala tubijjemu ekyokuyiga buli muntu yenna waali oba bakuwa busika bwa famire nga gwe akuŋŋaanya emaali y'abalala bonna
oba oli mukulembeze otula mu ofiisi ki ng'olina emmali esobola okugasa abantu bonna nga gwagikuuma bino ebigambo bigende gy'oli. Ekisookera ddala yamugamba ya imaamu lmuminiini, ya imaamu lmuminiini, ya amiiru lmuminiini, owange ggwe omukulembeze w'abakkiriza, leka kubeera nga mukulembeze abantu ne bakwesiga, ne bagaa tukwesize, wastahfadhuhu maalahu, ne bagaa tukuumire ebyobugagga byaffe ebyensi, ebyobugagga byaffe ebya famire, ebyobugagga byaffe bitukuumire, tukwesize. Waliwo ebyobugagga nga siri byobigasa abantu abalala bangi. Eno Uganda gye mulaba yonna erina ebyobugagga nga bigasa n'omwana atannazaalibwa, nga biteekwa omugasa ennyanja ezo. Waliwo ebyobugagga by'ensi nga bigasa buli muntu yenna, ne bagaa tukwesize bitukuumire, n'omuzzukulu asigale nga benefitingamu. Ku kyalo buli muntu gobadde obukulembeze waliwo ebigasa abalala bonna. Naye agenda mu maaso n'agamba ne bamala ne bakwesiga, wa iyarahu, obakuumire ne famire zaabwe, ne bagaa tukuume abaana baffe baleme kubyandabyanda mu nsi muno na kuzunga na kumpuguma, babeereko we babeera. Ne wallahi gwe n'oba mukulembeze, fabaddada almaal, n'okwata emaali y'abantu n'ogyezza eyali gasizza abalala nebeera ng'egasa abantu babale. Emaali yali gasizza famire yo yonna, famire yonna emaali yali gigasizza, bonna bakwesiga ng'omusika, gwe n'ogikwata n'ogitunda nedda ku gwe n'abaana bo. Subhanallahi malikal muluku. Yagenda maaso n'agamba washarrada al-iyal, n'oleka abaana, abantu ku nsi kuno ne babyandabyanda ne bawumpuguma nga tebakyene ne basonga ne bagamba waffe. Igwa zina asengula abantu, osengudde abantu omutwalo mulamba ku kyalo, tukkiriza weebale nnyo. Ne onaafa bagenda kubala enta mmeka? Enta zigenda kuba mmeka ze bagenda okuba nga bakuziika? Eneso genda givamu wadde n'ekikwanso tugenda kugenda nakyo. Gwali mu ttaka lya famire, mu ttaka lya famire lyokakasa nti siri lyo, n'omuto asembayo ateeka oliganyulwamu. Olaba ntuma mutuuse n'okutunda ebijja, mutemula ku maleediyo ku mativi ne mulaba nga basigula abafu, obuwanga bw'abantu ne budda kungulu, naye ng'abantu bali weddemu olwe ssente. Mujjukire embalala awo, obuwanga bw'abantu, amagumba g'abantu, tulakita ne zigajjayo. Obusiraamu bwa respecting ekitiibwa ky'omuntu. Tetulinga mbwa, tetulinga nkoko. Tujja kusanga ente ng'efudde bagisule kasasiro, omuntu n'omusanga ng'afudde asigaza ekitiibwa kye, bamunaaza, bamusaalira, bamusabira, ila rabbika yawma idhil masaq, ne bamuzza eri omulezi we Allah mu kitiibwa. Omuntu ali mukajojojo w'ebibuuzo, oli najja nga teyeesise namu, nagamba ebijja mbitunze. Byabadde wano emukono mwabirabye? Temwabirabye ku mativi? Oli yazze n'atunda ekijja ne basigula abantu ekiro kyonna ne babalekawo emisana awo n'ebisigalira byabwe. Lwaki mutuuka ku kintu ekivaana bwe kityo? Bannyini byo bali awo mu ttaka g'ogenda kuvundira ku nsi kuno, tosobola kuvundirako. Yagenda mu maaso n'agamba fa afqara ahlahu, ne bakwata abantu ne babavuwaza mu bugenderevu. Waliwo abantu abagamba nti simanya abagagga tebafugika, nina osanga omuntu abantu de majority nga tasobola kufuna bijjulo bibiri olunaku, nga bali ekijjulo kimu kyekyemisana kyekyeggulo kyekyenkya. Naye ng'ekyali badde kale kale ng'omuntu asobola okufuna ekyemisana nafuna ekyeggulo nafuna ne wateeka oluba, n'olinagamba no, abo tebajja kufugika. Ne bavuwaza abantu mu bugenderevu, wafarraka maalahu, n'ebino ebigambo njagala mbibagambe nga nkubira ebigambo byange. Yabagamba anna Allah anzala alhudud, mazima Allah yasse ebibonerezo, okubonereza anil khaba'ith wal fawahish, okubonereza abakozi b'ebikolobero. Buli muntu yina ina ofiisi gy'atuddemu waliwo ebibonerezo nga bigenda eri abali b'enguzi, eri abatemu, eri abalyazaamaanya, eri abasi, nga mwabateeka bateekesa mu nkola kubanga bakijjanya abantu n'ebyobugagga byabwe n'obulamu ne bateeka ne butuuka okugenda. Ne yatuuka n'agamba nti fakaifa idha ataha man yaliha, kinalabika kityanga gwe omukulembeze yennyini gw'ateeka okuteekesa mu nkola punishment zipanishinga abali b'enguzi nga gwe muli w'enguzi asooka, gw'ateeka okuteeka ekibonerezo k'oyo omutemu naye nga gwe mutemu asooka, gw'ateeka okuteeka ku k'oyo alyazaamanyiza emaali y'abalala naye nga gwe atutte emaali y'abalala. Ddiiru ezitwala emaali y'abalala ziva mu ofiisi yo. Kati ki ky'ogenda okwesiga ku nsi kuno? Masinzizo?
ebisiyaga bisibukira ddala ebisiyaga bisibukira ddala masinzizo obuliaza amanya busibukira ddala masinzizo mu bantu abatye Katonda kati omuntu atuka na gamba tuddewa amubuza na mugamba nti fakaifa kinalabika kitya idha ataha man yaliha nga gwomukozi we bikobera asooka mugene mu transportation yeyo jimulaba njambo we example mu abantu bakere nja kumacha nga avuga pichi nga avuge motoka avudde wakale somu kazi ali rubuto land road ya banja mamu kyalo yeta agempeke omwana bamugobye nagamba sijja kubba ndi munsi yange kangende kukubo ntekeko pichi mvuge abaye akateka pichi kukubo ne bajikwata ne mugatu atage mitwalo 10 kumacha nasanga omusajja awe makere nga afuka mide musajja mukuru ngayiga ilo omwana omuto ali mu kyambalo cha police afuka midafuka miza tatawe amuga mwana wange nsigazzaamu omutwalo gumu mu kanana omuntu watukira okujja ya kanana ntasa tutwala pichi wemanga byemwogera bitufu mujitwale encha waleme kudda omuntu avuga pichi oba kiduka ku kuboko nga kirina bye kitalina nene kivu nugufuka ni mulimu nefuka banka ya mwenga buli yaito muyimiriza ni mutwali ibitali byabwe buli mtu nakaba kulukalu no lwensi yafundikira agamba ebigambo byange ngambi kubira na mugamba wa anna Allah anzala alqisas mazma Allah yasawu revenge uri wabase munne bamutte naye nagamba ekyali kigenderwa mu byo hayatal ibadi kuma bulambu abantu fakaifa idha qataluhum man yaqtas lahum kirabika kitya nga gwe mutemwa sokerwako gwe mukulembeze kali bakama bange ebigambo byengambi kubira kibadde mukuma bulambu bwaffe na buwa kitiibwa na kuma byabugagga byaffe obulamu bugwe ng'omuntu bukuumi n'ebyobugagga byo bikuumi n'ebya munne ebitali byoti bireme kubeera bibyo nga nkubira ebigambo byange waliwo aya Allah byeyogera mu Qur'ani yawo Qur'ani likarim yagamba walfitinatu ashaddu minal katil fitina mbi nnyo okusinga okutta tusomye kukutta bantu okuwavali obulamu bw'abantu niye tugamba walfitinatu ashaddu minal katil fitina mbi nnyo okusinga okutta ewala naagamba walfitinatu akbaru minal katil fitina mbi nnyo okusinga okutta omuntu omuntu wali muttako nayingira ettaka enkya n'atabirawo ne fitina etuleka mu nsi ffenna nga tuli balamu abakufitina basigala mu nsi muno nga balaba Allah nakusitula maaso g'abalabe bo waliwo abantu bosinkana mu nsi muno n'ogamba oyo muntu laba kwesesa nakubesesezaako yeerabidde bye yatukola walfitinatu ashaddu minal katil abaana bewatulugunya nobateekako fitina bakula mu nsi muno nga balina okuyamba abaana bo nga bebakwata abaana baga musembere wano munyo ku mazzi mubalire bebakenkya babeero gye balaga kati fitina mbi nnyo wekibanga kiito kigwamu tobeera muntu alina fitina mu mutima gwo walfitinatu akbaru minal katil inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بعشرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك أمد المجيد اللهم